Awolwatuka. Oh, once upon a time. Muna angede nyo, wali abe mikwano bali basatu. Wambwa, Wante, ne Wambuzzi. Katabe mikwano bana basatu, nga planninga safari. Nga bete kateka tugenda genda kurugendo. Niyo rugendo lwali banu saa 5:00 buli omu. Munange nga batambula bagenda bali bali nyire motoka. Anga bakuba takisi omukono nga bayingira. Eyala soloza ku ndakita yali wandiga. Kati batuka makati golugendo nga wandiga abagamba mwakitegedde. Kakati muina okutandika okusasula sente kuba muli kundi kutuuka. Munange yasoko kuwa sente yali Wante. Wante n'awaayo olw'ataano lwe. Kondakita n'alutwala. Wambuzzi ne Wambwa bali basigadde. Wambwa n'awaayo 10,000 nga balina kumuddiza balansi nusa 5. Batuka ku Wambuzzi, Wambuzzi nga talina sente. N'agamba Wandiga sirina sente. Kati Wandiga olwakuba yali abalabe nti bali bazze basatu. N'agamba kati engeri gimuzze abasatu ate oli ugundi Wambwa yabadde atwadde 10,000 kakati 10,000 balansi tugenda kumuddiza. Munange Wambwa nga bagenda kumuddiza balansi wa 5 olwakuba Wambuzzi yali talina sente. Era okuva n'olwo buli kiseera embwa lweraba emmotoka egigoba ekyabanja olw'ataano lwayo. Era buli lweraba emmotoka eyina ogigoba egenda nga eboggola ng'egigoba. Ate ye munnange Wante buli waalaba emmotoka tagiviira atambula mpola ng'asala oluguudo kuba munnange ye yamalayo sente ze ezaali eza transport. Kyokka ate ye Wambuzzi buli waalaba emmotoka adduka misinde abamanyi bagenda kumubanja. Munnange nange awe nalabira.